Naba bansiza mba nokufuna omufaliso omulala. Yes. Kano yabede siyatuke omufaliso naleke ekitanda. Kule ekitanda kumva. Ne omufaliso ekitanda. Aganeba kukakeeka. Natandikira. Ne bana abasajja ba bodo omanyi nti bazibu. Angamba ate sente singa nafunye lumu ka pick up kali sinze. Atangamba banene nnyo. Kati ete banene era nange kyensonga lwaki mani njagala boda ekitanda tusoke tukisumulule kuba ziri nati zisumulukuka kiberenga asibambaawo bubaawo sente zansaba ziringa za pikipiki za pick up bakiba kikola boti ekitanda wali kirese notulako omufaliso ate kati omufaliso naaguteeka kuki ogwalireko wansi gwonooneka gujja kwonooneka gonyuukirira olimba naawe Nanda mpande banja kati ati yakuddamu kunoonya nankani kunoonya mufaliso. Ne pako la ejitwala. Ate naafumbira muki. Pako era nyino ejitwala. Aine binika. Ene binika jana soko okugula. Charles na olimba. Ebinika jana soko okugula. Soko le. Atuiza tutwala binika na pako. Ekitando kitutte. Omufaliso okututte. Pako ojitwala ne binika ojitwala. Ate byani. Leka nawe tubadde wano leka nedde wera. Tubadde wano ebbanga lyonna. Leka nawe. Soko je Charles soko leke na ontali fe alimba. Tubadde mu nyumba fe n'ebbanga lyonna. Ebintu tulira wamu. Kati yebe atuso okusenguka buli kimu akitwala. Leka Charles nawe tukitegedde. Tubadde tubeera ffenna. Buli kimu tulira wamu. Tukolera wamu. Rent tusasula wamu. Kati tuso okusenguka ebintu buli kimu akitwala. Nzogenda kundekera. Ebintu byange. Ebintu ani yabigula sio. Ne Charles nawe. Wano wangamba tino gusasula ennyumba esere zoyina ogule pako. N'ogula pako. Nze bado olojjo ngamba agwe emmere. N'engule ebintu tugira ffenna. Bwe sasa rent tusula ffenna. Kati tuso gogera wangamba gukogule biri nze ngule bino. Kati gwogenda bino bitwala kati bitulide nze kule. Kakati je nagenda sebo kakati ebintu byenakwata sente zange n'engula atembireke. Likalika nawe vera kofeya. Charles soko leke. Vera kofeya. Charles soko leke. Atendeke ki. Kati ko bino bitwala. Ate bibyo. Charles soko leke. Ono tomato ye uwo. Charles, bela sure. Bela serious nabayo Charles. Akamba kako kamenye kakano kange. Charles, nabayo. Go afune ennyumba eno. Yes. Nongamba jatubere ffenna. Netubera ffenna. Nga tumu tukikolera wamu. Nze nayitanga sente nongamba gula emmere tulye. Tewalyanga. Nyalyanga. Mfano wasemba gula pako eyo. Wangamba tisenze nawo banjale na gula pako. Gobo inawo wa land road nze sasule pako. Nze zange nesasula mu land road gwe gula pako. Kakati tutuso okufuna wala ogenda wala kati pako ojitwala kati nze senze wala ndo bakiro. Kakati pako njirekenze nafumbira muki. Yani nze sente zinaleta ngezange mugamba nti wala land road. Kote webakanga. Nebakanga bwemba nebakanga. Bwembadde ngula ebyokulya gubadde tolya. Kati nkwate ebyange bye nagula seba atenze nkuwe olonzeri ngenda kukozesa ki. Leka gundi wera mu kirasi mwana. Eno fridge egenda kusigala wano. Kubanga sio muntu mulyaze mata atabalira bwati. Kwate nze sente zange yangamba tukule ebyokulya. Netulya ffenna. Nagamba kati yekagula ebikopo gwe kyobokola sula ndio ne mulisa sula. Kati sala cha mugamba. Sina chemugamba. Kati yote bijja kumala Charles. Bigenda kola ki? Kuba kati tuenza kugamba nti nze sera zereta bulijjo. Ezikoze byawano batusula n'okulya. Kati ko zobadde ogulamu ebintu ate kati go bitwala kati nze sigenda kusigaza. Zegenda kufumbira muki. Ogenda kufumbira muki? Ogenda kufumbira muki. Kakati nze nkwate ate pake yange je mbankuwa. Ate iyo sente twasondiranga wamu. Wasondako ku pako. Kwalo byako lwa pako lwennyini esente zinalinda ese wangamba gwe sweda ndiro. Gwe nogenda ogula pako. Kati gwagula pako zino sola ndiro. Bwachi ngokwata pako n'ogitwala, n'ebirika n'ogitwala, n'ebikopo n'obitwala, nze kati nsigaze ekiwano. Biri byange. Ekitando bate ibyo tuba tukolera wamu. Tubane tukolera wamu kwa wateka ko sente ku pako. Wadde sasula ennyumba. Wadde sasula ennyumba eno. Olabye njitute? Olabye njitute era ennyumba yo njivuddemu nze njikulekedde. Ennyumba si wagifuna. Ati kakati gwe badde osasula sente zenju. Isoke nze sina tabu kati ngenda walala. Obadde ontula emmere. Bwemba mbadde ndya. Kati sina mbadde sasula emmere. Ego badde ogisasula. Kati n'ebintu tunagabanya wamu kubanga omufaliso badde tokwebakako. Ebikopo byobadde olinywera mu kyayi bibadde bibyo. Omufaliso ogutwala esiganye. Nene ekitanda okitutte n'omufaliso ogututte. Ekitanda kyange. Kityo ne batukolera wamu. Tubadde tukolera wamu tutya. Kati ondekedde ki? Ondekedde ki?
Atakati mkati nkulekere ki? Omufaliso nguyuze. Eno nyumba yange. Sasula. Ate sasula kati wombadde nsula. Bele bakyabanja. Tuba tusaba bidi go serezo sasula osevinga okula bintu. Nze sasula nyumba nengula n'ebyokulya. Kati tuso obulemo kuberewe gwe ulimo kitwala. Kati lote ko bimala ebimala go bimpimira utya. Ate kupimbira. Ngo bimpimira ngani? Owai, obimpimira bibyo. Kati zondekedde ki? Obimpimira bibyo ku bintu ebyo kuliko kye wakwatira ssente zo. Kati zi sente zange osusulanga mu nyumba. Gwe tuwasulanga muno. Bwemba nasulanga omufaliso bangere obadde togwebakako. Kati ote gututte. Kati ngenda tonyumya maani. Ebyo tonyumya. Firiji yo. Bambi okusaaga. Goza kusaaga. Bulijjo tutukolya wamu. Jamu tomato wo. Ogitwala firiji. Ngamba ngenda nayo. Sanjagadde tukayane. Moze sanjagadde tukayane. Sanjagadde tukayane. Ndeka.